Katugambe Jubilee! Jubilee! Mwebale nyo mwebale kutuka kuna kunolongu wa Namusi. Kwaya! Wa mana kusaidia sana kama
akomewe nkya omwami n'okera ku maca nogamba mukyala yangu wati ogende wajiri ogende gyeki isente mami omukyala nakutaka kutu n'otuuka eri wotuukayo nti omwami wotalingo oli nagaka tunula watomera wawasakavu wakola ki nakugamba ebigamba naye kubanga omusomesa alikuba school fees buli saawa kyayagamba otakola ki nosanga nga bakyala babatutte mu mbuga za sitaani ate nga omwami yeewoze sente enyumba bagisinzeeyo naye lwabizibu omukyala nakkiriza n'akomawo ewaka nga asirise wagyeyo sente nagyeyo nga tasobola kukola ki kugamba ebizibu yayiseemu obakiwulire president nagamba mugende mufune sente za PDM obukwakirizo buki wenjogera ku banka bannange ali abagamba nti mpapula nyingi naye wenjogera ku banka tezitukola fena tudaano netukaaba twasobola omuteekayo sente nga opening account newagamba minimum balance olina okubeerako nesente noyongerako nebagamba nti oba ogenda saba sente funa LC1 aha leeta omusingo leeta neiba n'okikola ekyo kyonna akoze omusango nti affidavit nti insurance ezo zonna ki sente nebatukaba nti nebagamba ekifaananyi nti osinzeeyo kinti tivi kankoleeku kino anti eno yo tivi bw'oba oli muwanvu nga kyamaani wange baabadde wano nebagamba kwata ku tivi anti tukukuba ekifaananyi bwemusingo gw'okoze ki n'okwatako nagamba seekamu manaje alimu okulowooza nti tukukase n'oseeka lwaki wakwagala looni ate ekifaananyi ekyo n'okisasulira n'obeera ng'okubira manaje mulisaawa looni yange etuseewa looni yange etuseewa ng'oyongeramu kaki kasente fayina ate tebanagiizi president yagambye tukozese puroguraamu bbiri ey'emyooga n'eya PDM naye bannange ndi waamu nti waggulu ebyo gyendi president yamesiga nakola emirimu emirungi nga tutandika puroguraamu y'emyooga baali 68% abaavu saawa zino tulina 39% ndi wammwe banayitebutya bagamba osokanga naki president nafe ababeere etuweereza naye golongo taali wano banange mwogere tubayambe tugobe muki obwavu webanateekawo akabbo nga fenna tulibagaga kajja kukola ki kajja kujjula kambeko ekyo ekyo kibadde kya gavumenti kirungi kyama